Polisi ya Matugga mu district ya Wakiso yenyode na basirikale basachuliko abandi bakuma bakanyama abaze ne bakasuka ebintu bya Mutabani we yaliko president wa Uganda wa Bweru olwenkaya ne ziri ku ttaka lino. Prime Mwanga Kanyaji owe miaka ensomu mwebili nga mtuze kuchalu mabanda ematuga mugombo lai gombi mutmunisipali enansana ya chiguddeko oluvanyumara bakanyama abadde bakumibwa abekitongole kya Bakka Security Consultants okumulumba wakawe ne bakasuka ebintu bya Wabweru olw'enkayana z'ettaka. Mwanga nga mutabani w'omugenzi Paul Frobisher Mwanga Sedduge yaliko president wa Uganda mu 1998 ngono yafugira ennaku 12 zokka wakati wa 12 n'abiri mu 2 May 1998 eranga yaliko omumyuka wa president Milton Obote owokuna okuvanga 1998 paka 1995 nga wetukidde mu kifo kino nga bakanyama bamazeemu ogwabwe nga we bawulidde nti poliisi ejja ne badduka. Polisi ya Matugga bwetuuse ku mulyango basanzeewo owa sekyuliko abadde akuuma kyokka n'ayagala okulemesa poliisi okuyingira munda nga kino kye kijja basirikale mu mbeera ne bayingira ku mpaka olwo ne beenyoola era gye biggweeredde ng'owa sekyuliko bamukutte abalala ne badduka ng'ettaka eriko enkaayana tutegeddeko nti liwezaako yiika bbiri. You said your director, this company is the director. Give us the contact from your director. I don't have his number. You don't have his number? Where are your other officers, the officers? Some of them are inside, they are hiding. And for us, you are the free man. For us, we do. But if you can kill me here, you know, you can kill me here. Mwanga agamba nti ettaka lino yaligula mu mwaka gwa 2009 kuba advocates abaitibwa Kagwa and Kagwa Advocates abasangibwa Nakasero nga yaligula obukadde 2005 wabula yali yakalibeerako emyaka 5 ne bamusindikira ekiwandiiko ekimuyita mu kkooti ku Trade Tower nga naye kwe kutegeera nti ettaka lyagula lyali ya kitongole kya Buso Foundation nga bakiddukanya bali babiri okuli Bob Mate Phillips ne Joel Lugolobi abafuna obutakkaanya ku nzirukanya y'emirimu gyabwe ne bagenda mu kkooti era omu ku bo nga ye Bob Mate n'awangula omusango nga Mwanga bw'annyonnyola. Mwanga agambye nti ensonga zino kkooti ebadde yakuzisala ku lwokutaano lwa wiiki ejja naye kimwewuunyisizza okulaba ng'ebintu bye babifulumizza. Wano asabye kikwatako okuvaayo okumuyamba kuba tamanyi w'agenda kulaga ate nga n'emyaka gigenderedde. Florence Nabale, Delta TV, Amasukuru.